Hello, hi everyone. Mwe bana mwe. Ekimtu kiba kitufu paka nga kimaze okutuukako. Era tuyogera ng'ekintu nga tekinnaba kutuukako. Linda kikutuukeko. Banange nzije nkyogereko kuba kintuuseeko. Munange nkeera sabira bizinesi yange nesaba Mukama mpe ba customer. So omukyala ajja angulako olugoye. Naye mumanyi. Angamba muwala, how are you? Angamba bulungi mukwano, oli otya? Agamba nina lugoye lwenkwagalako. Naye nalulaba wodda Mukama nyambe lube nga lukyaliwo. Nga mugamba lugoye ki? Nga nnyinnyonnyola nga tukebera mu ngoye. Ng'olugoye lukyaliwo era nga ndugyayo nga ndomuwa. Nga tumaliriza ebbeeyi. Nga mugamba. Nga ngamba nina abantu waka bagenda okujja but neetaaga okwambalayo something different. Kunze okay. Ng'akwata olugoye nga ngamba. Naye ssente zente tuteeseza zirina zonna. Kankuweyo ebi wasigaleyo omutwalo konze no problem nga mwesiga mumanyi kumbe business te mumanyi munange omukyala nga kwata emitwalo ebiri nga ajimpa nga mweyanza nga mupakingira ng'olugoye ndumuwa yes I know nina tusigaza sokalite balance nga ndumuwa koza I know munange omukyala mpadde emitwalo ebiri wayiseewo ebbanga ebiri sigirina sibye bino eby'okusima mbunazisikayo nedda ebiri sizirina sizirina ate nga kudduuka ndiwonzekka ebiri sizirina mwe abantu balina batandise okwekozesa kozesa ssente zaabwe bazimala ozitusasula bazisikayo ne bazitwala balinamu bishirikishiriki omukyalo oyo I'm really sorry to say